kale miyembe ejo wasinga kujitwala bena kasero. Moses Wanome yagamba nti okulima emiyembe ku yiika 12 yakutandika mwaka gwa 2024 nga yakava mu mawanga okuli Burkina Faso ne South Africa. Mu kiseera kino Wanome alina ebika by'emiyembe 8 ku yiika 12. Ono agamba nti yalaba mu mawanga gukyamu essuubi nti naye asobola okulima emiyembe. Ne mobalazi ng'abantu ab'ekitundu ne mannyonnyola nti ngenda kuleeta pulojekiti, naye pulojekiti si yakufunirawo. Ujia kufuna uluvanyara miyake satu. Avalimi ni avalima katika tuna kilomita zinya. Eje miyembe jitama lukusimba. Ere miyembe jo. Yata ndi wakubala. Avantu bafi. Bafu ni ladale sente. Ere chisila chenjala. Tewali wabu zivu. Bwa badde akulembedde mu minisitule y'obulimi obulunzi n'obuvubi twesibukya n'ayandi mu kulambula yiika 12 wano mu mutuuze w'eyiga ng'ategeeza nti emiyembe mulongoose mugivaamu ensimbi nnyingi ate nga gyambala okusinga emiyembe gya kuno kubanga omuyembe gumu gusobola okussa kiro namba singa kuba kulabirirwa bulungi. Tulina emiyembe ebikanga 8 ekizimbe ekigenda okutandika okukola processing juice n'office broker tukimaze. Kati tutandiseo irrigation system, simple irrigation system jetuja okukozesa era tulowooza nti tujja kusobola okufuna emiyembe throughout the year. Agamba nti mwaka gwa 2019 mu makungula agasooka yafuna taani 15,000 egy'emiyembe ate mwaka gwa 2010 n'afuna taani 8 olw'embeera y'obudde yali ennungi ate mwaka gwa 2011 taani z'emiyembe zisala okutuuka 15,000 olw'embeera y'obudde yali emi n'ebiwuka ebyali emiyembe gye. 2019 nafuna taani 5 mu 2010 ne tufuna lukaga mwatano. Mchisira chino walike chizimbe chata dewe chokula nge kulero. Mwana haka mulirombisi umyembe jino ne ofisi ye. Ayonge dekonte chizimbe chino wachina maliziwa. Wakubite kamu engatu agenesu tuzila ni okugule chuma. Echina haka mule miyembe. Chiyokaga mandi project inu ya kongiro kupa mwebiru onji singa gamenti. Eneye musembeleza masanyalaze mchitundu che. Minister Buchanayandi ya musubiza. Oku musembeleze bidi wa mwana afuna amazi akukufikiri mwebiye. Mubisere bieche ya. Recently they imported 20 pumps, solar pumps. If I find they are not all gone, I assure you I will send you one. Bucha na yandi yulvai machali deko Omulimi Steven wa mwanyi ya ganyula monteka teke ya nadzi. Ngono amanyi. Ya singa kukate kama kulimia michungwa. Watermelon nensujo. Ngaye ino obuzibu tujire nga tukwagana mu. Aye wakubanga tubairebe gombi nga tuende chintu. Chochi tusoboza iso kugumira mu chintu. Aye nga tuwagainemu ebizibu. Nga mpera no michungwa jino. Tunobulu wa irebu nobu jita kwe bibala. Obo tunoniza kuidagala likatulemi. Alambo dene kolero, eliyabili kuhirifumi ya buto, akamura mubinazi. Ronald Kaliango, ya kusaki degree inokurabu KDTV.